Fechenge ebula edakiika 14 okutuuka ku topi lya wakati tugenda genda ekibuyaawo tuli mu ttaawo awo ttaawo lye Katwe embeera ereetyawo ivo kyakulowooza nti omulimu muzibu gwaliko gendawo gendawo olyoke otegeere muzibu nawe jangu ndozo labe nkube fudemba ndi wakati mu nkuba ukitegedde abuterevu ku BBS Terefina kamera tweche tusinzide wano ikatwe unako lwale tugenda kogera ku nsonga zettawo lino abamanye ttawo lino wachemmanyi abantu ebitundu nkaka ku buli kikumi ngwali obadde ko match indye n'ebitundu ebiriranyewo ettawo lino either wali oliise muko oba olimanyi nti gyeriri eno wansi naye embeera gye ririmu kubanga liise walinga walungi lungi muko nga boda boda bayitayo naye mu maaso wali ategezeddwako abakulu bano nti bayonoonawo ate bw'oyingira mu ttawo inawo oyina osooka okuyita ebyentambula byo babisanze batya mu kaseera nga kano ng'ettawo liri bwe liti baateekawo zino balkedi zikimanyi oba zaali za kukingira abantu okuba nga bagendayo wansi eyo okuba okuyitayo wansi eyo n'omukulu anajja kuba nga tutangaza muko naye gye mpitidde onaku olwaleero nga ne bafe abasimba otomotive abakutuusaka pikipiki boss entambula yo nga kaseera kankuba bw'obanga tolina kizibaawo kyo mu kaseera nga kano ojja kusanga kaseera akazibu ng'otambulira ku boda boda wawo emmotoka nazo zitambula mpola mpola kajamu kali mu kibuga Kampala bayingira n'okufuluma ekibuga Kampala kikutwalira akabanga akawerako okubanga wesoga ekibuga Kampala ogenda okakalabe wano wendi n'abantu abenja balinga batutangaza muko enteekateeka y'ettaawo lino balikozesa buzibu ki bwebasanga ate liyambye litya abantu okubanga bakurosinga okubanga bayita mu ttaawo lino kansoke n'omwami ono atubuulira ate ye muti agenda akole taata wasuzotya itambula bitya mpola mpola taata wikendi wakimazeeko wikendi yaweddeko terefaina kuoli taata kwe tulina ng'era ndaba tuli ku nsonga za z'ettaawo lino mwabakozesa lino yo liisawa boda nyingi neeraba nga tetwefuze wefuze ngaffe tuvuga boda tusobola n'okutwala akaseera oba n'eddakiika ziwera nga ataano nga naawe mukyali akuba lwa nsonga si buli omuntu agenda kugumiikiriza munna ayitewo naawe oyitewo oli aba mugamba olindamukko oli baveeyo naffe tugende ate nabo n'aleetawo ne tubeera nga fena twekuŋŋanyizaawo kujjako nga twefuze mu buntu n'ogamba tulinde ezeeri zisooke zisomoke naffe abeeno tukole ki naffe tusomoke ngojeko akavuya akabeera wansi awo ebiki ebirala byemusanga nga muyita mu ttawo anti kati ebitusangamu sibi tebina nnyo nti oba muli muntu oba babbi oba ki just ngere gibasimulamu eri kati tukalubizibwa okuba nga oyanguwa okufulumamu kyokka naye nga tewali buzibu obulala obulimu nkutegwegenda okole taati kati baba ogamba otya wasuzaotyaterefaina kuoli amanya gaffe amanya gange olusimbyayizaako oyinza okumpira taata movia ekozirya sente lwaki bali kuyita eryo taata movia emwana gwe nasookerako okuzaala mwagala nnyo naye anjagala nnyo fastball yatudde sifoni ekyoka nkikugambe bannange oli musanyufu nnyo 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 olwekyo weewaawo omuntu alina kuyitawo sawa meka mu ttaawo lino wano ng'onaayitawo ku ttaawo wano olina kuyitawo eiza mu budde bwa nkuba ng'abantu abamu bastopinze okutambula oba budde bwakumakya nga tewannabeerawo gyamu naye bwekitabeera ekyo n'oyitawo ku ssaawa nga ssatu nga nkuba tetonnya osanga obuzibu bungi okusomoka okuyita eri okutuuka eri n'owa eri asanga obuzibu bungi okusomoka okutuuka eno mu ttaawo lino obudde bw'ekiro libalitya embeera y'obubbi okutandika n'essaawa emu nga ffe abasaabaze abantu okutandika n'essaawa emu ku bbiri abasaabaze naddala abakazi batya okubayisaawo nga bagamba tompisa mu ttaawo omu bayayi bajasika akasawo kange bajasika essimu yange naye mu mbeera eyo ffe ng'abamanyiwo abadereeva b'abasaabaze ffe ng'abamanyiwo osobola omugamba atuguka tugende nze nja kukontrolinga era ogenda okweka ng'omuyisizaawo naye nga bubbi bote bwebeerawo nga bumanyi ggeto tebubulawo oli ayi yeefula awaganya kumba ayagala nnya kusokoola muntu nsawo mu mbeera eyo kati mwe ababoodabooda musaba ki essaawa zino baliyamba nnyo okurosinga okudda emakindi ng'ova sayidizeeyo essaawa zino twandibali tusaba bakesisi oba bekikwatako bajje batuyambe at least mundaawo balongoose ebinya ebyo byebasima kuba ebyo byebabisima waliwo kasoowe gyakaali kabise bo ne basimawo ne bagaziyaawo kanandibadde ndowooza nti bajje batuyambe abaasitula ebigoma ebintu bino biri batindire wano bajje batuyambe baterezewo tuyitewo ab'ebigere batambule nga n'abapikipiki batambula kyenandirowoozeza kanzire kugwe abalwa bateesa nti ettaawo lino ligalibwe bugazi kuba nti teyina kye libayamba abasinga bagamba nti obumenyi bw'amateeka buli wano wansi wanosoka otubuuza kwatulaba ku terefayina zeka hizi visenti akulira katale ke Katwe wano ndi vice president vice chairman mu katale kano ake Katwe naye enkola yaggwawo dda mu nsi muno kubanga ettaawo lino lyazimbwa nga liisaba bigere
abana abatu bebatu mugula ebintu abakula ki ne motoka zitira wagulu abantu kuba ono tubana we bayita baje ne basimule tawo lino ngatumanyi tigenda kolewa munaku 3 naku 2 tebereza lisa abaki abebigere eriya wagulu wali yavawe lya katimba eriya wali wakola mu myaka banuka tebana kujja musi waona omuzungu yali tekawo yali ategera bulungi nti wano wayita abawansi eriya wayita bayita wagulu motoka zeziyita wagulu omuntu ona kuyita wagulu ona kuyita wansi wano kijasiente ababoda boda ate bata andiko diko zezali ali babigere andi bali gobira kubanga byabigere kubanga ensiwe begende ekula nebigere bivaawo kati boda boda nezijene zala ekyo kirungi nnyo kubana bugali twasoka boda boda bugali kati bana bali kubana boda bugali nibagula boda boda zino fenezi tuyambo olwo okitegedde bulungi kakati yeshiriwo kimu nti yo mach yo government yekoze ekyo kutakiza abantu obutafira wagulu wano kubanga basimula wano wonna boda wetu itana bigere wetu ita kali kitegeeza abatali na boda boda wona kulekera boda boda nibatamula batakumenya magulu kubanga nabo babayikazanya bakole ari nga basajja babako atanyeno wagulu ekibuye ebiddo bigwa nnyo ne bakwata banna kuddukira wa kuddukira wano wansi nawe kube eri crossing emoto kanga zita ne baliziba kube bali kwa ne baziba pavement ezo zabateko madala galinga bokalengera kati boteka we bintu bino tetumaki obotegeeza kibanga kama ndina bebigere basibye na baboda boda basibye aba boda boda bayitenga wa atenge kubwa kola lya babigere sija moto ka ate ekibuye wali kumalayo wagulu ekibuye okumalayo wabaitewa okumalayo wetu lule ekibuye nodde machi ati bayitewa abayita wano bayitewa baba malayo wali wali te wagatta kugambe wali jamu akwata nnyo ati wano waba yabangu kutambula amangu ne bakwanga jamu takwata somu bufunze ali ne tawoli nakole bwaliti yako amangu dalali nakole wa mubisera bino amangu dalaka dalina kulowoza obana kulowoza obana kugamba kyo bana kusababu tetusababu sabi eta bwalize ngawe bwali yali kuzimba mulukumu lenda satu mwenda ne bazimbe tawulino lukumu mwenda Wow, omukula yogedde ku nsonga lye mbadde nkubuze yo bumenyi bwa mateka jangu wano tata. Tata wasizoti. Njenise wasizoti. Mbadde omukudde olingo okuplengo complaining ogamba nti ababirawo nnyo. Amanya nzinyo bichade. Ndi musibuzi mukala kale katwe. Edo no bebakulu abatwala. Yangambye vice chairman. Ese sebo. Kakati fechizo tujja wano kusubule mbere nga emoloka zituse zizo kusukula. Tu sina kera emoloka zizo tukasaba manano gwechiro. Obamu sambu no linyabala rojja. Nga basikale bategeera bana ba police. Nebakala road block ekiro. Nebatu banga bagamba tukiza kuita wano. Atenga yikube tuno kuita mwechiro eh ne batu bambo sima ko likolebwa ne bakutekawe misambu ne bakwana piji piji nawe bigeye batukwata ne batu jako sente ne batu eh misana ngate baliwo eh misana anti kamera zibazi hapa ne kati wano bakola wonga nga bakola wonga ditachi yaku bila wo police bila wano eh chiro batu bila wo tali kasta bonde tali kujemu emu kati wano bonde zibazi nyinyi bati amu ne kasta bonde tali kujemu emu awo nga bamanya kati awo nga bakunyweza bakusali babali nomula munene paka paka esebo akagamba kasemba yo erikesi siyenga tumumba umba tutewan kesi simba sababere nechisa mu bantu begwanga lino nabana bafebe tuzala kubanga luwa tena manyiga tambula natumwa omwana niyo mwana wa mutuba naita queen ziwe oyo mufu etawele yali ngali batambuza zimbide fly over queen ziwe ate ruwa egenda kugulwa ebite tuli kubyabi no nti egenda kugulwa eruwa ewera bagwe buterevu kutere fine yafe ngasine bakuhunzika wanu wenyine kutawo wenyine ate waluo ndoza batuze bali bade bayambako mumbere fanani debwe eto kulabe kanti ekintu kino bakibikako kirayika kibi eringa septic tank na yenga ekigundi chavako bojibo veri ekiro ngatotegedde oyinzo kuba oyinzo nochigwa amwao mbera atenefuka ndala nyo sobe chikwatako na dala ke CCM kasera ngakano mukasera ke nkuba nga bantu bawo waganyo kwanga bayita makuba genja ulo okolwe kan tubayamba yamba ko mu mbere fanani dao unako olwa lero sikira manga suka wano abantu bawo wano uli ndoza zaabwe mbera yettaawo efuse taawo bayita ho batia avakasera basanga kasera kaze muzadi voshi matovu ntambude Robert Karemera unako olwa lero mbere burunji wangala ai masomoji Kale tuyanza tuyanze gene bifibirala bingi nnyo ebetaago okukolebwa ko naddala mu season yeno ng'enkuba etonnya netwagala kuwulira nti oli enkuba y'amazzi gaamututte but at singa gavumenti bwekyakola ebyayo ab'omubitundu tugezeeko okudimaketinga awatali watuufu okwewaza abantu amazzi okubatwala abazadde temukkiriza abaana kutambula bokka naddala mu biseera ng'enkuba etonnye kale tetugenda kubanga tusuka uzuka n'ensonga yayingiddewo dda tubagaliza wiiki ennungi musibe bulungi Sumuru la tuwe che. Tuwe ndo woza yu kumulamu wa guno.